Greetings. I hope everybody is doing okay. Now this is a quick one tugenda kulawonye. For starters, waliwo ebintu ebikyuse mu ggwanga lyattu Uganda. Emirembe gino egigenze gitambula okusingira ddala ku regime ya General Yoweri Kaguta Museveni oyogola mu Ukraine. Waliwo ebintu ebifuuse nomo nga birina kubeera abnormal. Amazima gali nti nga babitumanyizizza ne tubikkiriza, abnormality nefuuka normality mweno regime mwetuli. Okugeza, in this regime, unity is a threat, but tribal loyalty is a qualification. Mu bufunze, okubuulira enjiri ey'obumu oba obwa Sseruganda kyakusoomooza era kikuteeka mu katyabaga. Wabula ate okupronouncinga nti oyina tribe emu gy'oyagala ennyo oba gy'oyinako loyalty kikuweesa reward oba oliawo n'omulimu. Ebimu ku bintu ebiri abnormal nga bifuuse normal mu regime mwetuli. If you speak against tribalism, you will be labeled divisive for trying to unite. Nti omuntu yenna avumirira tribalism olunaku olwaleero gwe bakutuumirawo omuntu ayawulayawula mu mawanga wadde ng'obadde ogezaako kugatta. Mu regime eno batugamba, they say we are a one nation but only when it's election season. Eggwanga balitujjukiza ntuli ggwanga limu mu biseera byokka ebyakalulu, emyaka 5 bwe giyitawo, awo tetuba ggwanga limu. Bye bimu ku bifuuse normal nga birina kubeera abnormal. Fight tribalism and you're labeled a label. Fuel it and you will get a government. Kamu bufunze okulwanyisa tribalism mu ggwanga lyattu Uganda bakutuumirawo omuyeekera. Wabula tribalism bw'ogyongeramu amafuta ate bakuwa ekirabo kya motoka ya government. Mu ggwanga lyattu Uganda, the national cake is sliced by a tribe and served by cousins. Cake y'eggwanga abagitematema baggwanga limu ate era n'abagigaba ba cousin b'eryo eggwanga. Tribalism mu ggwanga lyattu oba mu regime eno eringa Wi-Fi. Tribalism is like their Wi-Fi. If you don't connect, you lose your signal and your service. Ate nga kitufuuse normal nga nabangi kummwe eyo mukikkiriza. Ku mulembe guno gwe tuli, promoting peace gets you to prison. Promoting your clan gets you to power. Mu bufunze, gwe wenna promoting emirembe omalira luzira, naye ate gwe akulembeza eggwanga lyo ng'omwana eyayimba ndi omunyankole toyina kyonaakola, kikutwala oba kikusembeza okumpi n'amaanyi. The idea of inclusiveness, nti fenna tuli mu economy etugatta, one tribe in every department as long as it's theirs. Idea ya inclusiveness bwetyo bwekola nti one tribe in every department ate neyo tribe erina kubanga yaawe. Bano balunaffe ba Museveni mu regimu yaabwe, they call it patriotism when they uplift their own, treason when you ask for fairness. Nti gwagezaako kusaba obwenkanya ku regimu eno ovunaanibwa musango gwa naggomola kulyamu nsi y'olukwe. Wabula ate patriot bo babeera practicing patriotism whenever they uplift their own in bigger offices. Ennaku zino oba mu regime eno, injustice wears tribal colors. Justice gets arrested for impersonation. Gwanoonya obwenkanya osibibwa, ate abakolako obutali bwenkanya bakuzibwa. They call it nation building. Bano Museveni bagamba bali mu kuzimba ggwanga.
but only one tribe is laying the bricks. Wakati nga bazimba eggwanga lyattu Uganda, ate ekisinga oba ekifuuse ennomo nga kirina kuba abunnomo. Eggwanga limu lye liri mu kuteeka amataffaali mu kuzimbibwa kw'eggwanga lyattu Uganda. In this regime, your surname decides your ceiling. Nti erinnya lyo liri ery'ekika, erinnya lyo lye bakutuuma lisalawo ruufu ki oba ceiling ki eneebeera wagguluwo, onoosula mu bbangalo oba onoosula mu kasiisira. Opposing tribalism mu ggwanga lyattu Uganda is like bringing water to a fire and being blamed for the flooding. Nkudirem, opposing tribalism in this regime is like bringing water to a fire and being blamed for flooding. Unity is on a flag. Obumu bwa buli Munnayuganda buli ku flag, but tribalism is the payroll. Omuntu oyo asoosowaza eggwanga lyabwe akasente afuna kanji. Unity yasigala ku bendera ya ggwanga. They say we are all equal. Batugamba nnyo ffenna twenkana mu Uganda. Era ne ssemateeka gamba ffenna tuli twenkana mu mateeka g'eggwanga. But some are more equal than others, especially by bloodline. Naye waliwo abasukkuluma ku kwenkana ku balala, naddala abo abalina omusaayi gwe gumu n'ennyindo ze zimu nga bannaffe abatutwala mu bukulembeze. Their idea of fairness rotate the corruption among clans. Nti ekirowoozo kyabwe ku bwenkanya nti weetooloze enguzi mu kirani emu oba mu ggwanga limu. Mu regimu mwe tuli, ebimu ku birala ebyafuuka nomo nga birina kuba abnormal. Put a mention on tribalism and you'll be accused of inciting hate against their favoritism. Nkudirem, gwe put a mention ku tribalism, you're going to be accused of inciting hate eri abo abali mu bukulembeze. They fly the national flag but only land in friendly territories. Bakuubira manvuuli y'eggwanga ku mikolo gye babeera, naye buli kyanfuna kya ggwanga ate kiggweera mu mikwano gyabwe n'abo ababeetoolodde. Wulirizaamu katono. The only diversity they believe in is in regional accent at a family meeting. Okukolegerana wamu n'enkulaakulana ey'awamu gye bakkiririzaamu ye yaabo bwe bafaananya accent nga bamiitinze mu family meeting. As we cry for unity, they plug their ears with tribal slogans. Fenga we tukaabira okwegatta okwawamu, amatu gaabwe bagateekamu slogani zokka za tribalism. Wulirizaamu katono. They chant one nation bayimba nti ggwanga limu, muntu y'omu, as long as that one nation speaks their dialect. Bo eggwanga lye bamanyi lyero lyokka eryogera olulimi lwabwe. Y'ensonga lwaki bakutte Ssebuufu olunaku olwaleero. Omu ku baduumira oba omuduumizi w'amagye n'atandikirawo mu kuba kibooko ayiga olulimi olwabwe olunyankole. In their politics, unity is suspicious, but favoritism is patriotic. Your tribe determines your rights mu regime eno. Your courage to speak out determines your charges. Nti determination y'okwogera ku unfairness happening mu society ate yesalawo kibonerezo kikaaki kyogenda okufuna mweno regime mu bufunze. Ebyo byebimu ku ebyo ebiri abnormal nga bamakinze sure nti naffe tubikkiriza ng'ebiri normal mu society. Obikyusa otya? Come what 2026 okalonda vote, protest vote, okalonda, okakuuma, okalondoola, kano kakubanjibwa kuba tugenda kkerangirira. Wolan.